Waniriza nate ku channel. Leero mu Ramadan recipes tugenda kubeera nga tukola egg cucumber salad. Eno nyangu, temuli mayonnaise, temuli yogurt, so ate nga osobola okubeera nga preparinga for iftar within 10 minutes ebeera eri done. So beera nga ofuna cucumber. Ngenda kubeera nga mbalaga vegetables ez'enjawulo ze nakozesezza in this recipe, but oli waddemba okubeera ng'obaako z'okyusa okusinziira vegetable ki gwe gye wandyetaaze. So nakozesezza cucumber bw'otyo nga bw'olaba, obeera nga vegetables zo z'ogenda okubeera nga okozesa ozifuna n'ozoozaako, then oluvannyuma ziteeke mu ntamu oba mu kataasa, beera nga muno oyiwamu amazzi wamuko ku vinegar ne baking powder, ozisookingemu okumala eddakiika nga 10. Kino kisobozese okubeera nga zivaako pesticide oyo, obuwuka bwonna bufu obuyinza okubeera nga bubaddeko, ziveeyo nga zitukula bulungi nnyo. Oluvannyuma otandika okubeera nga awo ozidryingako bulungi nnyo, then otandika okuba nga ozisalaasala. Muno tukozesezzaamu cucumber, tukozesezzaamu akatungulu akafa aka bulijjo, oli waddemba okubeera ng'okozesa the white onion, the yellow onion, kyonna ky'oba osazeewo okuba ng'okozesa, oba the shallots, onions ezo bwe tubeera nga tuyita obutungulu obuganda. Then wano tubeera nga tugattamu green pepper, oba osobola okubeera ng'okozesa bell peppers ez'enjawulo, osobola okubeera ng'okozesa eya yellow, eya red. Then tubeera nga tufuna ennyaanya nga ya red ng'eri ripe bulungi, n'obeera nga ogisala n'ogiggyamu kino ekya wakati n'okiteeka ebbali because kirimu amazzi ate nga tewandyetaaze salad zo nga zirimu mazzi, then n'obeera ng'ozisala butonoto okusinziira ku size ki gye wandyetaaze ggwe. Osobola okubeera nga okola slices, osobola okubeera ng'okola buwanvu okusinziira ku ggwe ki ky'oba oyagala. So oluvannyuma byonna bino byonna obisala bw'obigatta mu bawel, oba osobola okubeera ng'obisaze wali eri ku tray, then oluvannyuma n'olyoka otandika obigattamu. Then wano mbeera nga nfuna coriander, ono naye nsooka n'ensalako buli obwandibadde nga bu roots, then nembeera nga nkozesa buno bu leaves obubeera busigaddewo, nembusalaasala nembeera nga nabwo mbuteeka ebbali. Oba osobola okubeera ng'ogattamu any other herb gye wandyetaaze gwe okubeera nga oliira mu salad yo. So osobola okubeera ng'okozesa dill, osobola okubeera ng'okozesa parsley, osobola okubeera ng'okozesa any other herb ey'enjawulo. Then wano mbeera nga nfuna amagi already gali gabadde gafumbiddwako n'ogaleka ne gakuulinga, then mbeera ng'ogasumbula obeere nga ogaawula egg white ogiteeke yokka ne yolk, then mbeera nga egg white ogisalaasala mu pieces entonotono, then egg yolk tugenda kubeera nga tugikozesa mu dressing, ensonga lwaki tetugenda kubeera nga tukozesa mayonnaise in this recipe. Eggs zino ziri full of nutrients, ziri full of vitamins, ziyina proteins nnungi eri gye tuli because they boost the metabolism, ne ziyamba n'okubeera nga zikukeepinga ng'oli full bulungi. It is one of those convenient foods you can have. So oluvannyuma muno tubeera nga tugattamu avok, then n'obeera nga naye omusalaasala mu pieces ez'enjawulo n'obeera nga omugattamu muli eri. Then tugenda kubeera nga kati tutandika okuba nga tukola dressing gye tugenda okubeera nga tukozesa mu salads zino. So tugenda kubeera nga tukozesa egg yolks, tubeere nga tukozesa ku munnyo, osobola okubeera ng'ogattamu pinch of black pepper, then lemon juice oba vinegar bw'oba nga gw'oyina, then tugenda kubeera nga tugattamuko ayina olive oil gw'oba okozesa. However nakozesezza coconut oil because gwe nabadde ninawo, but also because njagala coconut and because nabadde mmanyi nti tagenda kubeera nga akyusa empooma oba empunya ya salads zino, ensonga lwaki namukozeseza. However making sure nti no okozesa olive oil. So beera nga muno ogattamu coriander bulungi oba any other herb gye wasazeewo okubeera nga okozesa in this recipe, obeere nga ogisalaasala bulungi nnyo, then obeere nga nayo gigattamu, then tubeera nga tugattamu dressing eno ne tubeera nga tutabula salads zino bulungi nnyo, omakinge sure nti nno zonna zeemixinze bulungi. Osobola okulaba nti this is an easy salad gy'osobola okubeera nga okola ewaka within no time ebeera eri done. Eri so fulfilling nti ogirya n'oteetaaga kubeera nga like olya kyaggulo, ate nga it can as well be an appetizer. Naddala in this Ramadan osobola okubeera ng'ogiservinga for iftar. Sabo subscribing, liking, sharing, and leave a comment below. Let me know what you think about the recipe or mu comment section. So oluvannyuma mumaze okutabula salad osobola okubeera ng'ogiservinga oba okugibikkako n'ogireka mu fridge n'ekiringa okumala eddakiika nga 20, then n'olyoka obeera nga oluvannyuma ogiservinga bw'eti bwe yalabise. Osobola okubeera ng'ogiservinga for breakfast, osobola okubeera ng'ogiservinga as a brunch, osobola okubeera ng'ogirya for dinner, osobola okubeera ng'ogirya for suhoor. So
nina salads ez'enjawulo eya leftover rice, ninamu eno gye nasavingira ku gonja, ninamu sweet potato salads ez'enjawulo zenzize nga nkola wano ku channel. So mbasaba mubeere nga musicheckinga out. Let me know what you think about the recipe mu comment section. Don't forget to click on the bell to turn on your notification to be notified whenever I post a new video. Until next time, thanks for watching. Like, share and subscribe.